eddamu nezanyibwa olweggulo mu misingi. Tubaniriza ne mwezi omupya, omwezi ogw'ameefuga October. Buli lwakubiri tubeera n'omusumba Aloysius Bugingo, ye musumba waffe wa House of Prayer Ministries International. Tusangibwa Makerere Kikoni, osobola otwegattako mu nteekateeka zonna ez'okusaba n'okusinza. Tuli Makerere Kikoni. Amannya gange nze Tusima Polo, omusumba Aloysius Bugingo yamazidde okutuula mu ntebe ye atuwe ku kigambo ekituzimba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo n'omu bulamu obututwala mu ggulu. Tukulisaayo mwena abaali mu Independence Night, ne tukulisaayo mwena ababadde mu Sunday service. Katonda yayongedde neera okulaga amaanyi ge. Twanirize omusumba Aloysius Bugingo nga bulijjo tugamba nti haleluya, Yesu waffe yeebazibwe. Haleluya. Amina. Mukama yebazibwe. Awe ekitiibwa. Wali bulungi? Ndi bulungi musumba. Ekolese bali batya? Musumba bali bulungi. Sente za kameza zisigaddeyo? Je ziri waka. Ekimu ky'ekumi wakigyeko? Ekimu ky'ekumi kya nkomerero y'omwezi. Bwentyo bwe nkikola. Enjoy your blessing. Amina. Balamusizaako mikono gyaffe abalungi abatulaba era n'abatuuliriza. Mwebale kwekuumira ku munnyo. Amina. Mwebale kwekuumira ku munnyo. Ennaku z'omwezi ziri 3. Lunaku lwakubiri, ennaku z'omwezi ziri 3. Omwezi gwatandika ku Sunday. Yes. Naye nga tugenda maaso nga mukulu Apollo bwagambye n'omwezi gwaffe ogwa Independence. Omwezi ogw'ekkumi guba gwa njawulo. Mukama yampa okwolesebwa emyaka 20 egiyise. Nti bwe tunaabeeranga nga tugenda mu kujaguza Independence y'eggwanga. Tusooke tukolengayo okusaba kwabadde successful. Amen. Nga bwe njogedde nti Katonda neera yalaze nti waali butereevu. Okusaba kwabadde very very successful. Mukama yakoze kiki kye walabye? 10 ezeewaddeyo eri Kristo. Kati Mukama yanyambye kati nsirika n'empuliriza. Kubanga balengenda kuga nti 10 ku mitwalo gyabadde nga mwangano ogenda gamba mbu 10 zabadde ko. 10 ze zawadde obulamu Kristo. Abawaddeyo obulamu bwabwe eri Kristo. So nga ku ground kwabaddeko emitwalo n'emitwalo. Ate ku mpewo nga kuliko millions and millions. Yes. So it was awesome. It was awesome. Katonda yatukoze obulungi obutali butono. N'abantu abataddemu ekisoboka kyonna. Abawaddeyo ensimbi, abaweereza, namwe abasumba abategese abatuwadde ekigambo. N'abatuwa ekisaawe bennyini. Exactly. Kosa gavumenti eyatuwa eddembe lino ery'okusinza. Security eya gavumenti ne security ey'eggulu. Twabadde tuli awo nga omwana w'embuga atuweereza ababaka nga kwaliye General. General. N'atuweereza omukulu Honorable Mawanda. Yes. Ate n'atuweereza ne mukulu Balamu Balugara. Era abantu beewuunyiza nti Katonda ddala abawa kitiibwa nnyo. T-shirt ya Balamu tiyagireese. Ya yellow, ya orange. Ayina t-shirt yawo. Nze mukwano gwange namubuuza nti obuntu buno oyina konteyina kubanga sikusubira kwambala kantu kano ng'oyinanga bubiri oba busatu ng'ombeera okaddamu kakati bwali nti alina exposure musuubuzi atumya endibota n'endibota za ka t-shirt yako. So abantu baluddewo okukkiriza nti ye Balamu. Bamumanyidde mu kifaananyi kiri identity gye yakola. Ye brandinga. Yakola branding. Naye nga yalabiseeko nga aze eri Mukama. Babaddewo obwedda nga basaba. Yes. Kubanga General MK yabatumye nga bukyali. So oluvannyuma ne beeraga. Era ne bamala okwogerako eri abantu n'okutuusa obubaka bw'omukulu ate ne baddayo ne basaba. Yes. Sinzaga ne batuula okutuula kwabadde kutono. Ku mulundi guno okutuula kwabadde kutono wadde buli omu yabadde alina entebe. N'ate ekyewuunyisa nti abataafunye entebe nabo tebabalika. Abasigadde nga bayimiridde. Entebe ezo walaba ezaali ziva ekisaawe ky'ekkolo kitandikira. Paaka eri gy'ekikoma ku luguudo oluva ku Afrikana. Ekisaawe nga kijjudde entebe. Zajjudde. Nnyo.
ate ne basigala nga abantu benyini batudde ku ttaka batudde enkubo zonna bazituddemu enkubo bazituddemu naye twebaza Mukama nti buli kimu kyagenze bulungi ddala ku mbaga nga bwe kutabula musiiwuufu waliwo abateekeze ka advantage mu ddakiika nga 10-15 ne batandika okusolooza ssente eri ku kuyingira ku mulyango oguva ku Africana kubanga ate guno gweno gwa VIP gubaako security y'amaanyi so naye namwe mu ddakiika tono bategerekese era ne bakolebwako so buli kimu kyagenze ate nga bulijjo kimanyikiddwa nti emikolo oba bitutegeka byonna bibeera okuyingira nga kwa bwereere anti munnange ekintu ekirungi kiba kya bwereere naye wabaawo abatekinga advantage nga balabye dimandi yaakyo ojjukira emyaka gye nasomeramu egimu wagisomeramu nti waliwo ebitabo nga bya gavumenti textbooks era nga textbooks ezo zirimu ne stamp ey'essomero not for sale naye olw'okuba nti ebitabo ebyo byabanga ku demand ng'okiramuza olina agamba 12 n'ogani 8 naye nga bw'obikula wagenda naye ku ssomero naye ng'ogira kiriko not for sale stamp mweri naye nga omuntu akigula kuba omanyi obukulu n'omugaso sina kumanya bukulu butamanya yes ignorance Bible egamba mu Hosea chapter 4 verse 6 nti my people are destroyed because of lack of knowledge kati mu mawanga getugoba agakulakulana tewali omuntu gwoguza kintu nga kiriko not for sale nga kimanyi nti kyabwerere tekitundibwa naye olw'obutayagala kumanya n'omuntu obutagoberera right size n'obutayagala nsi yafuuba usanga omuntu ng'asibye ettayi nga bw'ogisibye ng'ali ku Kampala Road ng'agula ekitabo kya gavumenti ekya library nga kiriko not for sale nga kuliko stamp ya library era nga kuliko not for sale naye ng'ali mu kukiramuziganya ne street vendor naye ng'akiramuza alina degree nemwe nkyogeredde muli Musumba ono watuukira okukwata ensimbi asasule ayingire nga amanyi nti era enteekateeka ya bwereere oba oliawo muli ekibeera kimu pushinga ye benefit gy'amanyi nti bw'aba ayingidde alina kyagenda okutoola ekyo benefit eryawo naye njagala abatuuliza bonna bakitegeere tokkirizanga muntu okutekinga advantage ku demand yo kubanga bw'atyo sitaani bw'atwala abantu sitaani akizuula nti yonna bye weetaaga olindiridde Mukama kati mu kulindira Mukama naye naakulaga shortcut nakwanguyiza obulokole bubadde mu Uganda okuva mu myaka ndowooza gyana okutuuka kaakati buli ttaka abalokole lye balina balyegulidde oba bali mu lutobazi baalugula oba bali wali kasozisozi bakagula tewali yafuna kyabwereere eddiini zaafuna ettaka ery'obwereere kubanga n'ebiseera ebyo nga Lubaga talabika nga alibeera ow'ekitalo in fact ebitundu bingi bikuze ku mulembe gwa Museveni omulembe gwa Museveni guno ebitundu ebyabeerangamu ettemu tebigulikamu poloti okugeza ng'eyo Enyanama ng'eyo Ekyanja to mention but a few kakati kuba akafaananyi emyaka 2 ebiyise ettaka abantu baali balengera value y'emyaka 2 maaso nedda kakati kabaka n'agabira n'agabira aba Catholic mu conflict eyo buli omaloza Katonda bwe ye mutuufu n'Abangerika n'abawa n'Abasiraamu nabo n'Abayisiraamu bafuna kibuli kati enjiri revival nejja ng'evudde mu Bamerika ne mu Bangereza ne mawanga amalala Bible ng'etandise okutegerekeka tenaye ebintu bino bye tukkiriza twetaaga okwongera okwetegereza Yesu yajja kutufuula ki balokole kiki ekibuzizza amaanyi abantu ne baba nga tebalaba ku maanyi ge ng'ate bw'abeerawo amaanyi gabeerawo nekizuuka kirabika okwambala ebyambalo abaamuyigganya nga bayambalanga byambalo in fact Museyi Museveni yetaaga otuwaayo okulunaku nga bwe gyanayogera ku bya security atubulire byategeera ku Bayibuli
kubanga yakolako oko statement nti si mugoberezi wa Kristo lwaba bishop sibano yagamba mugoberezi wa Kristo kubanga yesomera Bible nagandi kubanga bwe weteeka mu kibina mu kiti kya kabono omukulu ba kabona abakulu were not the bishops who killed Jesus. Yes. And he quoted Caiaphas, the chief priest. So ngalinga abalaga nti mwandibadde mu emulatinga Christ ne mukolanga ye okusinga okuyaya n'okwambala ebigoye ebifanagana okusinga okuyaya ebifanagana ebyabamutta okusinga okuyayanira okuba n'ebitebe yes okusinga okuyanira okukwata emiggo giragawa n'enkofiira ennene so Mzee Museveni alina kyamanyi kyateekwa okugamba nti ku consecration ye avuddeyo abeeko kyayogerako naffe musabye President Museveni musabye afuneyo akadde ayogereko neggwanga kubanga teri bukulembeze butava eri Katonda. Yes. Bwali nti tukkiriza nga Katonda yamutuwa alina kyamanyi ku Katonda kuba ne waaliwo confusion nga baagala n'abalokole bagende bayite mitendera gya seminari biki then balyoke bafune certificate batikirwe nga ne yali akipropose ng'obufaaza bwali bwamulema lokole. Yes. Omugenzi bwe kyatuuka ku escalation Mzee Museveni n'avaayo n'asinkana bonna erugogo n'abagana emumanyi n'abawa story omanyi is a good teacher n'abanyonyola abantu abavanga ewammwe eyo mwankole ye yalinga abroad yammwe ne bagenda ku UCU bagenze kusoma obwawule n'anyonyola abasomo bye bakola n'anyonyola n'abalina calling n'abagamba but when you bwe mubeera rigid ku system nti ebeere eno dogmatically mujja kulemesa abalina calling n'ababwayo babiri n'abagani how about the St. Paul's. Yes. Abayitibwa obuyitibwa awo wennyini mu lugendo lw'e Damasiko ne bamukisalako n'afuuka omutume eyawandiika ebitundu 75 ebya Bayibuli mu ndagaano empya ate yakola ennyo omulimu mu baamawanga. How about the St. Peter's bino nkwotinga bigambo bya Mukama waffe Yesu President Museveni byakwoti. Yes. N'abagamba how about the St. Peter's fishermen olwatandika n'okwadoptinga ekigambo kya fishermen naga gavumenti gyanazaako ejja kuba yabavubi era nakisa mu nkola ani muvubi alimu abavubi. President Museveni yabalangirira nti ugambye yakissa mu nkola mu gavumenti ani muvubi alimu ombuuze nti abavubi bakoze yakugamba nti bakoze baani kati bakoze kati okyanu kuli bakoze be baani abavubi yalangirira kabineti ye ani muvubi ali mu kabineti kabineti y'abavubi omusumba president yalangirira nti kabineti y'omulundi guno eya 2026 y'abavubi era tumanyi obwekitiibwa Robina Nabanja tumanyi vice president n'abalala bonna bavubi abo boyogedde bwe yabayita president Museveni gwobayita otya nze mbayita bakulembeze. Okay. Oli munnamawulire mutendeke. So nalungamya n'agamba but I think eno si nani issue to discuss. Yes. Era n'asuubiza nti ajja kuyita balokodo n'abalala ababadde baagala okuimposinga ku buli muntu ogenda mu matendekero ago mu State House banywe kacaayi ebyembi lokodo kacaayi teyakalinda n'afa. Naye omusajja oyo alina kyamanyi ku bigambo ebikwatagana n'enzikiriza. Ffe ng'abalokole we have to emulate Christ. True. Bwaba tiyakwata miggo nga tiyeetika nkofiira nga tiyatungisayo byambalo byanjawulo nga yatambulanga avuba emyoyo kikulu nnyo okubanga ekyo kye tukola kubanga instructions ziba instructions. Yagamba mu kitabo kya Matayo sura 28 titugende tufuula amawanga gonna abayigirizwa. Yes. Matthew chapter 28 from verse 18 to 20 tugende tufuula amawanga gonna bikulawo. Matthew. Yes. Matthew chapter 28 from verse 18 to 20.
twewuunya bwe tulaba ebikolebwa kaakati nga emisingi gizikirizibwa. Okay. Abantu nga baviira ddala ku misingi nga bayigiriza entegeera zaabwe nga byebyokugobererwa. Matthew 28 verses 18 to verse 20 era ye verse esembayo mu kitabo kya Matayo. Okay. Ate era zenyiri ezisembayo. Okay. Matthew 28 verse 18. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me, yes, in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Ulwabiri, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. He Amen. cannot be with you if you depart from the instructions. Aine kiragiro. Mugende mufuula amawanga gonna abayigirizwa. Yes. Mubabatize. Nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Nga mubayigiriza okukwatanga nze bye nabalagira. You understand? Yes. Kakati waliwo kati bye tulaba nga abantu bye bakola ne Kristo bye yagamba tebikwatagana. Enjawulo nene. Ne goalo nga zikyuse bashiftinze goals. Ebigendererwa. Kubanga ekyatuleeta kugibwako bibi kugenda mu ggulu. Tetwajja nga ate tuna bye twegomba nti ebibadde gye tubadde nti babitumye bummi katujje no tubipangirire. Ly'ettaka n'obusozi. Ly'ettaka n'obusozi. Nakugambye nti amadiini gaaliwo mu biseera emyaka 2 ebiyise nga twali amanyi Kampala bwalifaanana. Yes. Ffe bwe twogerera Katonda atuwadde omukisa kubanga tubulira enjiri ey'amazima. Ettaka buli mulokola alirina yalyegulira. Emmotoka tuzivuze eza buli ngeri. Amawanga tugatambudde. Abali bataasoma tuzzeeyo okusoma. Yes. Naye kyewuunyisa nnyo okubanga mu mulembe guno obulokole mwe buyimukidde nnyo ate era mulabiseemu ekiwayi ekidde emabega oba ekigenda mu geyeena nga kinonooza n'ebikadde nga bagamba nti tuwe ettaka ojja nti ab'amadiini yabawa ekirungi naye yabagamba talina ttaka mu Kampala muno abawa akasozi abawekaliwa bogwawudda omanyi okusaba nga n'amagezi tolina nga tomanyi tikyensaba oli takirina kubanga obusozi bw'omu Kampala bwangu bakolako lisaaki Muzeeyi Museveni agabekaliwa nedda tosobola kukwata ku Makerere yaggwadde Mulago yaggwadda Lubaga Kibuli so waliwo ekikyuse ng'abantu bazze emabega ne beerabira naani gwe bateekeddwa okusaba ne beerabira naani mukulu kikulu nnyo bw'oba onoosigala ku mulamwa n'omanya ani mukulu. Olaba mu Uganda tubeeramu n'okulonda. Yes. Bwe tumaliriza emirundi gye twakamaliza okulonda abantu abalala ne beerangira nti ba pulezidenti naye ne wabawo pulezidenti alayidde oteekwa okuba nga oli muzoole nnyo okugoberera pulezidenti eyeeyita ne pulezidenti eyalayira. Olumubambala nabo ne bakkiriza baba boogerera nga bakkiriza bamala ne bakonfesinga. Kati you can imagine okutuuza omukulu w'abalokole nga mubeera ku street temina gye muva ne mugamba mutuuzizza archbishop w'abalokole ne mugamba omukulu ffe boolaba wano abatuuzizza wano tetulina butaka tetulina kitebe tusabayo kataka gwe musaba naye ate ne musaba ne yeewuunya talina eddiini eno erina katonda oba terina katonda muli organized paka kufuna omukulu wammwe naye nga muli ba ku street. Vagabonds have erected an archbishop.
so bannayuganda tetusobola kubaleka bulesi amakyanga gano bakawungezi ka leero nga tetubabuulira kituufu ndi bwoba balokoka kugenda mu ggulu nkulayirira katonda omulamu emmotoka y'omukama yagirina ettaka lyo mukama yalirina bw'oba oli mulimi ng'oyagala tractor era mukama yalina tractor katonda tagaba kwolesebwa ate n'atakuwa bikola olaba nange mu bunafu bwange emirimu mukama gye yampanga omuntu bwe nabawa emirimu wano gw'otugulira microphones nedda era gw'otoola zino kamera ezitutunuddemu gwazigula nedda. You understand? So katonda ki abagamba nti mudevelopinza kati mukule mufunemu n'omukulu naye nga tasobola bo wankumbi temwina nkumbi zirima mwina zisaba president temwina ntambula temwina ndogoyi batambuza kubanga buli nabbi mukama gwe yayita yamuwa endogoyi guno omulembe atuwadde amamotoka ye endogoyi y'omulembe guno is it necessary okupressinga his excellency ng'omuntu amusaba entambula bajja batyawo kyalabika mu ngeri kyangeri nnyo kiri mu oda okugamba nti gwe okulidde enzikiriza eno omukulu gye mwamuyiseeko naye tolina gy'ova bw'osimbulaawo ng'omaze okutikkirwa tewali kitebe gy'olaga ogenda kutambula ku street okutuuka lwali bawa ettaka so abantu bagenda baseeseetuka bayibuli yayogera mu kitabo kya Zabuli 11 olunyiriri lwa 3 nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Psalms 11 verse 3, if the foundations are destroyed what can the righteous do? It is very simple. You turn back to the roots. You turn back to the foundation. Kyetagisa mu kiseera kino kyetagisa mu kiseera kino okuddayo ku misingi era independence night twagikoledde watuufu abagamba nti balokole beeronzeemu naye kabona omukulu nga Mzee Museveni byagamba nti kayafa kabona omukulu ye yatowa oda batte Yesu kati beeronzeemu atta Yesu era ogwo omugo gwe bakutte gwakwawuza mu kkanisa abaleka ba bishop nga bakyabaagala ne bakibishopu bagende nabo abagamba nti mukama ye musumba wange nabo basonga embeere nga batunudde Yesu kubanga Bible yali very clear kwani mukama waffe. Bible ni ya 12 Hebrews chapter 12 Bible yali clear kwani mukama waffe era twagala bategeeza nti enjigiriza ez'obulimba ezibayigiriza nti ebyetaago byo byonna biteeke eri omwana w'omuntu njigiriza nfu kubanga ffe abatugoberera olw'enjiri gye tubabuulira bwe tunaabalaga nti tusaba bantu buntu bo bagenda kusabaani. Do you think it is easy for everyone to access his excellence? Not. Kati omulala ayagala w'okuzimba agenda kusabaani omukkiriza era talina ayagala tractor omulala agenda kusabaani omukkiriza tewali ayagala emmotoka agenda kusabaani omukkiriza era tewali bano ze banajjayo banazigabira abantu kyesimanyi tulina okuddayo mu kkubo n'amazima n'obulamu. Kati soma olunyiriri luno musumba Hebrews 12 olusooka n'olwokubiri. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Looking on to Jesus, the author and the finisher of our faith. Looking on to who? Looking on to Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat at the right hand of the throne of God. Kale naffe bwe tulina olufu lw'abajulirwa olw'enkanaawo lutwetoolodde twambulenga bano bambala bwambazi bye baali batayambala nako bye balekanga balaba babakulembera babyambala kati ate bo babyambala
babagamba kwambula bizitowa bo bye beteekako. Twambulenga si twambalenga. Twambulenga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe. Tuddukenga n'okugumikiriza kubanga okugumikiriza kwe kunakutuusa ku motoka eyiyo. Yes. Kwe kunakutuusa ku tractor eyiyo. Yes. Kwe kunakutuusa ku kyapa ky'ettaka ekikyo. Abalokole tetubadde bwe tutyo. Teri mwana wa kyejo ng'omwana avayo n'agamba Daddy nange empanga bw'owawadde gundi. So, ne bw'aba basaba tebasaba nga bo. Bayimirira shamelessly bagwako ensonyi. N'owulira nga bagamba nti ng'enkolayo babishopu bonna obawa archbishopu bonna obawa naffe tuwenga bwe wawa bali. So ekisinga okubeera ekibi eyo standard gye bateekawo is a false doctrine. Abantu tetubayita kusaba bantu. Abantu tubayita kusaba Katonda. Katonda ye bw'akwata ku bantu abantu basobola otuwa. Exactly. You understand? Yes. Yusufu bwe yayimirira maaso ga Farao tiyagamba nti mpoobwa prime minister. Nedda. Yannyonnyolera yagaana okwambala ekitiibwa. Nabawulidde nga bagamba nti ono gwe balonze. Olingaaga nti abadde muweerezaawe so si muweereza wa Katonda. Bajjeyo obutambi bwabwe babulabe. Olingaaga nti ono ampeereza bulungi. Ampeereza bulungi kyenvudde mutuusa wano. Ono yavuddeko ye Katonda oli abadde amuweereza kati ng'akubiza ne baana abo wansi nabo baweereza ono. But listen to this. Omuntu okubanga osimbyewo ekintu ekyenjigiriza enfu. Yusufu bwe yajja teyegulumiza. Bamujja mu kkomera olwa gift ye. Yes. Farao n'amuwaana n'amugamba bakuŋambye. Yusufu yasooka kweyambula kitiibwa. Ekitiibwa tekikola eno ewaffe. Ekitiibwa kya Mukama. Bano kye bambala. Ate nga ekyabo kiri empty. And the moment you claim the glory, bw'otandika okwetwala mu madaala Katonda ng'akuta. Osasira His Excellency the President. Nsasira His Excellency the President. Yandikoze eki? Ye tena kyakkola bano bamuyisengera abasamize. Nga bamutadde mu fiksi. Bano babadde basamize abamuyise. Tiwawa bali ng'abasamize bwe bamuyita. Na bano bwe bamuyise. Nabo balina mandwa zaabwe. Naye ekiwulidde musumba kyeŋŋambye. Nti bamutadde mu fiksi. Tali mu fiksi. Ne bamugamba nti ngabo wawadde bali. Yabasaasidde nnyo yabagambye. Abadde tabirabangako bwe bityo. Era nabagambye ettaka ery'akasozi mu Kampala talirinaamu. Tractor nayo tenajja agenda kutumya si musuubuzi wa tractor. Naye ajja kulaba ku nnimiro alabe bw'anaabayo ki tractor ekikolamu. Naye n'ababuuza ekibuuzo. Eddiini eno gye batandise tractor eyo bw'agibawa eba yaani. Era n'abawa ebyafaayo nti nga bw'amanyi. Abalokole baba ne calling. Ng'omuntu addukanya ekintu nga Mukama bwe yakimuwa era alikyanokulira amaaso ga Mukama. Kati tractor eno eba yaani. Kubanga tebannaba kukola kintu kifaanagana ng'Obukatoliki oba ng'Obwangerikani nti ekintu bwe kijja kiba kya ddiini eyo. Na buli yeesabye emmotoka singa azebwa buli muntu edda mu mannya ge si mu mannya ga ddiini. Ddiini teriiwo. Bataddewo ekicupuli ky'ekintuntu. Naye kyenjagala katumalize. Kyenjagala abantu bategeere kye kino nti tetusaba bantu naye abantu bakwatibwako. His Excellency bandimuwadde chance. N'agamba what a development. As my way of doing things, I gave the Bishop of Namirembe and the Bishop of Rubaga and His Eminence the Mufti, I'm offering a vehicle. Kubanga Yusufu bwe yatuuka mu maaso ga Falaawo ye n'annyonnyola ebirooto byonna. Era yali alinda kuddayo mu kkomera. Bandimulese His Excellency n'akwatibwako nga ye. Katonda akola ng'akozesezza bantu naye mu maaso g'abantu tetufuuka bamasiikiini. Musumba tuwumule. Omuntu bw'atakusalako omusaba nandawe ye ng'omu. Tukomawo awo nyine we tutandikira. Kuba n'ekyawandiikibwa wabadde tonaba kimalayo ekigamba nti looking on to Jesus. Nga tutunulira Yesu yekka ey'oluganda yeekakasa yadde abokke. Omukulu w'okukkiriza kwaffe. The finisher of our faith.
who for joy kubanga ffe essanyu lye tulina unlike eddiini endala zonna essanyu ffe lye tulina owaffe tafa era titulina kasozi ke tunoonya kuteekako kitebe ekitebe kyaffe kiri mu ggulu kyavudde atandika nga akugamba somo olusooka 12 olusooka therefore we also since we are surrounded by so great a cloud of witnesses ne bw'osooka okomaawo obujulizi bw'obulokole bujjudde buli wantu batumanyi situambala byambalo batumanyi situkwata miggo kubanga omuggo okuva ku Musa gwayawula mu nnyanja kati guno gwawula kanisa gutoolako abagenda mu muliro n'abalokoka abatunulira Yesu bwe tulina olufulube lw'abajulirwa okuva edda nedda ekibuuzo mu njiri kiri nti naye mwe abatubuulira ekitebe kyammwe kiriwa bakadde baffe bonna abaabuuliranga enjiri baganda ekitebe kyaffe kiri mu ggulu era mu ddakiika eno tugenda kuyita amaanyi okuva ku kitebe kati ekitebe kiriko we kigenda okubeera naye tekinnaba kulabika omukulu talina ttaka tuwumulamu ali ku Sol TV program Omunnyo Ku Makya era mu misingi ate tukomewo tovaako tukyalina omusumba Aloysius Bugingo program Omunnyo Ku Makya ate gye misingi amannya gange nze tusima Paul musumba ndoza tugende mu maaso tugenda mu maaso tulina olufulube lw'abajulirwa ey'Oluganda yakiwandiika bulungi tulina olufu lw'abajulirwa we have a cloud of witnesses nga ba witnesses abo batumanyi atannaba kulokoka tebakulima nti tamanyi setting ya bulokole tekyetagisa okwerangirira nti nva gindi abajulirwa we bali abajulirwa we bali nva ku kitebe gindi kasoyogera nti ova ku kitebe era okuva edda nedda enjiri gyevudde kasitoja n'ekyambalo n'omuggo abalokole baba kuviira omutiibwa yitawo bakutegedde bwe bakutegedde ewaffe tojja ku kituuti namuggo na kyambalo bano bakunamye ennyo balimba ate kisinga okuluma nga kiruma nnyo kumpi 80% ey'abaali bawakanya bino be babikola bino byennyini bye bakola ibutereevu be babiwakanya abawakanya engoye ne bawakanya koola ne bawakanya obwa bishop ne bawakanya obwa kibishop ne bawakanya eddiini be bagisimbye buliramu omupya obulokole babufudde eddiini obwabwe obwabwe ekituufu obwabwe obulokole obwabwe era bano abantu omwoyo guluddewo nnyo nga gubatawaanya Pawulo omutume omubuulizi w'enjiri His Excellency Yoweri Museveni gwe yajulizaako ti naye ono tiyina ebbaluwa za seminaariyo tugenda mukola tutya how about the St. Paul's yatuuka n'abaako be yabuulira enjiri mu kitabo kya Galatians tugende mu Bagalatiya bw'omalako Corinthians mwende oli ku Bagalatians Galatians chapter 3 olunyiri olusooka olwokubiri olwokusatu Galatians 3 O foolish Galatians who has bewitched you that you should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ was clearly portrayed among you as crucified. This only I want to learn from you. Did you receive the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith? Are you so foolish? Having begun in the Spirit, are you now being made perfect by the flesh? Enkola eno gy'olaba abalokole sitaani azze abatawaanya okuva edda nti ne Pawulo bwe yalekanga balina ekkanisa nga ziteredde yagenda okuddayo nga nabo kati ekya pasita tebakyakyagala baagala kya dokita baagala bitiibwa bya bishopu baagala mpapula zibatuukirize baagala validation baagala inaugurations Paulo n'abagwamu naga nti kino nga kitale kanisa bagiroga agamba Bagalatiya n'abaga nti mmwe Abagalatiya abatalina magezi ani eyabaloga
naye ate kiba kizibu okumanya omulogo wo. Eddogolo lisobola okulabikako naye oga nti gundi eyakuloga si kyangu. So nga laba kino kyokka kyenjagala mmwe okuntegeeza nti mwaweebwa omwoyo lwa bikolwa by'amateeka nanti ki lwakuwulira kwa kukkiriza. Olwokusatu bwe mutyo bwe mutalina magezi abasookera mu mwoyo. Zino ekkanisa taata abakulu bonna nga bw'obalaba batikkirwa baali ba mwoyo. Kati baganduula baali ba mwoyo. Ow'omwoyo afulumanga bw'oli. Ow'omwoyo ne baba tafunye ttaayi ne baba tafunye kooti. Ow'omwoyo wabeera ekimwawula kiba kiri munda. Ow'omwoyo bw'aba anaakola saavisi teyeetaagayo kasenge kali special amale okwambala kati aveeyo nga kabona. Apaana twayambala Kristo munda yaffe. Banoonya byambalo kati mateeka kuba kati buli lwolaba ekintu nga kitongozebwa bwe kityo manya kirina constitution. waliwo etteeka erijja. Waliwo etteeka erijja era abakubuulira olwabino nabino tosobola kubeera bishop. Kyovulaba buli afunayo katayiti buli ayagale ku tayito ziri ateeka okujja nga dokita. Abaalokokanga nga twali mpapula zibasabibwa kati baawulibwa lwakuba qualifications. Ekyali eky'omwoyo mu ntandikwa. Ekyali eky'omwoyo mu ntandikwa kifuuse kyateeka. Pawulo ababuuza verse 3 bwe mutyo bwe mutalina magezi abasookera mu mwoyo kaakati mutuukirizibwa mu mubiri. Abasookera mu mwoyo kaakati mutuukirizibwa mu mubiri. Naye nabye bagamba bino mu misingi bulijjo. Ne bagamba nti kemutandise okwegomba obwa bishop seetaaga kuba nnyo nabbi oba kujjula mwoyo mungi okubabulira ekiddako. Temugamba nti musajja alina amafuta alagula. Kembabuulire muzzaako kya archbishop ate bwe muneba mukimaze mugenda funa paapa. Naye kati ekizibu kye bakyalina tebalina kitebe. Singa bafuna ekitebe paapa ate yalina okubeera ku kitebe ky'eddiini. Archbishop aba alina okusenguka nadde ewalala. Gyetulaga musumba si ffe gye balaga. Ontereza bulungi. Kati nze kyendi mu kukola kwe kuyamba abalinga nze naawe tutegeere tuddemu tutunulire olufero lw'abajulirwa bano be tulina mu maaso gaffe bakyatulabamu amagezi. Yensonga lwaki eddiini enamba ng'ejja babishopu bayo bonna baali mu tenti emu oba kale baali 2,000 oba baali 1,000 era pulezidenti yafuna ekizibu. Yeddiini gyakyasinza okusanga nga ntono. Naye ng'ate mu ggwanga lino bw'oba okoze census mu kutambula nga babala basanga tuli 11% out of 45 millions. Jasembayo nga bagamba 13 oba 13 whatever it is. Where is the other percentage? Bano babadde na drop ku percentage. Naye tebalinamu muntu asobola bakangama bagati we tubuze kubanga balanga tebakulima tebalanga. Naye tulina olufulube lw'abajulirwa. Apollo ebbanga lyokoledde ku sooti Munnyo Ku Makya abantu bamanyi bw'oyambala. Bantegeera bulungi. Bamanyi bw'oyogera. Eddoboozi balimanyi bulungi. Ne gw'ogenda okuintervinga bw'abajja wano ajja amanyi alina byasuubira amanyi your kind of approach. You understand? So kakati batumanyi ng'ogyeko okufuuka abasirusiru si ffe tubavumye. Bayibuli egambye Pawulo omubuulizi w'enjiri egituyambako etuuka eno mbaamawanga agambye mu Bagalatiya 3 olusooka olwokubiri n'olwokusatu nti mwe Abagalatiya abatalina magezi ani eyabaloga. So nga Yesu Kristo yakomerwa nga mulaba. Kino kyokka kye njagala mmwe okuntegeeza nti mwaweebwa omwoyo lwa bikolwa by'amateeka nanti ki kuwulira kwa kukkiriza. Bwe mutyo bwe mutalina magezi abasookera mu mwoyo
Mzee Semina yakimanya bayitibwa ba Mungu mwema nnyo abantu abasookera mu mwoyo kati bayina kutuukirizibwa n'amateeka batuukirizibwa na mubiri batuukirizibwa mubiri bwayingirawo mwebulira mekanti kabona ze songa luli kyali tulina abajulizi ddayo wali ku Bebulaniya 12 Bebulaniya 12 akugambye atya olunyulu lusooka kale naffe bwe tulina olufu lw'abajulirwa olwenkana olutwetoolodde twambule nga buli ekizitowa si twambule n'ekibi ekyegatta naffe tuddukenga n'okugumiikiriza okuwakana okwateekebwa mu maaso gaffe eno tuli mu lwesi naye ani anaamalako lwesi nga tutunulira Yesu yekka kyebava bakola Yesu yekka with double K waleme okubawo omulala akugamba nti yakulira okukkiriza kwo nga tutunulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusaalaba ng'anyooma ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda kati bano balonze omukulu batuuziza omukulu Yesu gwe nakkiriza naawe gwokkiriza teyalekawo kakiiko kagenda kuteesa n'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo nedda naye bano kati tebali wano okuuka kwerondamu mukulu era beerondamu omukulu batuukane n'eri ku lukiiko lwe batuulako olwa interreligious council wabula ate n'ab'amadiini bali mu kubeewuunya ng'ogyeko okulondamu babafaanane ate babalabanga abaguba eddalu kubanga ababishopu bambala ekyambalo college bano ate bwe bayimirira bakulaga nti bambadde ekkala zonna naye nga bonna babishopu naye nze ate awo saabanenyeza engeri gye batalina kitebe tebalina we batuula buli muntu kyeyayodde n'akyambala bakisabye n'agamba agenda bbawo kati tannaba kubawa ate bayibuli egamba nti akolimiddwa yeesiga omwana w'omuntu Yeremiya 17:5 akolimiddwa yeesiga omwana w'omuntu bayinza obutafuna akakisa kumulaba naye lwaki mbyogedde ebyo era ndowooza bangi badde balinda komenti yange naye komenti yange eri nti ntegeeza gwe omukkiriza emulate Christ ntegeeza gwe omukkiriza emulate the disciples because his directive is to make all of you disciples ntegeeza gwe omukkiriza tojja kulaba president kumusaba bye weetaaga oba twasobodde kujja kololo weekuumirenga ku salt n'emikutu emirala n'okusaba okulako n'okubeera eyo gwe toligamba nti oyagala ekitiyo okisabe president toliba oyagala emmotoka okisabe president oyagalayo ku kyapa ate okyagala nakkasozi beggars have no choices yabuze kata abagambe naye bagone muli babeega bamalala mwagala kasozi naye ngaekibagaza akasozi kubanga abaafuna ettaka ku mirembe gy'abassekabaka baafuna ku busozi kati bayina kulivasinga mirembe baddeyo nga Kampala tanakulaakulana bafune ku bassekabaka bafune abawa akasozi ekitasoboka ensi edduka speedi yayiriyiri oba tutegeregana Katonda atukuza obulungi obutali butono tasaana kuvoolebwa kyebayita okuvoola omwoyo omutukuvu ekitasonyiika baganda baffe bakadde baffe kyebali mu kukola abawadde entambula parking ejjudde amamotoka bagamba omukulu twagala amamotoka eza Yesu mugenda zikumaka omuliro ani kuba atavuga abawadde ennimiro balima Apostle Mitala sorry to mention but is my father Apostle Mitala alimye y'omu ku balimi ab'amaanyi gavumenti emuwanga tractor neegi lwaki okutta obujulizi kati atotandika ogamba nti batuweeyo ne tractor bw'oba toyagala kulima lekayo ekibuuzo kiri nti nga tonasimba doctrine eno enkyamu abantu bano bonna betukulembera banaasobola okulaba pulezidenti abawe tractor bavudde ku kyebaze basomesa nti amaaso tugatunulize Katonda butereevu kati amaaso waliwo gateeka okutunulira awalala kati bo tituyinza bakyusa era ndudde ebbanga nga ngugulana nabo era they isolated me because they think I am not
I'm not preaching the right message. That's what they think. But I don't mind about being isolated. Nange segombera ddala kutula nabo okusinzira ku Zaburi essula emu. Go open Psalms 1. Segomba era tukisalanga n'emitwe gyabwe saagala era saagalangako saagala na kukiroota nga ntudde we batudde. Psalms esookera ddala verse 1 egamba etya? Egamba bweti. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, yeah, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Yes. But nebolekerawo. Okay. Ye lwelusooka. Lwelusooka. Lwe luŋŋaana okutula nabo seekomba saagala ne bwe bampa invitation njokya. Bayibuli ey'Oluganda egamba nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi bafuuka batya ababi nga balwana nnyo okusindikiza Mukama waffe ave ku ntebe bo beerondemu omukulu. Kati ffe abalokole ekitugatta ekirala kye kino Mukama waffe ebazibwe. Amiina. Kati twogera kwaliwa? Yesu Kristo ni Mukama waffe. Kati omulala bwe yeeyita Mukama waffe ababa wansi bwe baga nti Mukama waffe yeebazibwe boogera kwaliwa? Ono gwe balonze. Kati olaba confusion yawo nti abantu bagenda mugenda nga batotoogana. We have the Lord. Wali tulina Mukama waffe tefena kitwasoma titujja kwogera Kaluzungu. Praise the Lord. Kuba Lord ye Mukama waffe. Nebe kidda mu Luganda fedna banakyalo fedna Mukama waffe yebazibwe. Kati bamuteekawo omukulu muba mutandise okufuuka ababi. Saagala kutambulira mu kuteesa kw'ababi. Abajjawo Mukama waffe okumatiza abantu nti bw'oba oyagala Mukama w'obulokole simu ye yiino ng'okuba ku simu y'omuntu. Bw'oba oyagala ekitebe ky'obulokole, yes, kisangibwa gindi. Akulira Enzikkiriza. Atuula gindi. Akulira Enzikkiriza ffe tatuula gindi. Tumulabye mu Bebulaniya 12:2 atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda. Yes. Amen. Kati Bayibuli etuga nti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimira mu kkubo ly'abo abalina ebibi. I'm not condemning anyone. I want to be well quoted. Wabula omuntu yeekebere newankubadde okutula ku ntebe y'abanyooma. Kubanga taata kye baakoze ekyo n'obaleeterawo omulwadde tawona. Kubanga bagani nedda baleese wano omulwadde katuleete omukulu waffe. Omukulu waabwe oyo ogenda omukebera kati mu kyuma tasobola kubanga mulamu thalale. Namba yabadde yeetoolodde awo atalina sukaali alina pressure atalina pressure alina siriimu. Mukama waffe gwe tukkiriza si mulwadde. Yes. Do you understand? Nkitegeera. Naye owulira gye kiva wali nti bajjeewo obujulizi. Omusiraamu akimanya obujulizi bwaffe. Omukama waffe ali mu ggulu. Bw'otwala olukuŋŋaana ebunyolo amaanyi tugayita kuva mu ggulu si ku kitebe kya kuno ekyokusaba omukulembeze mbwe abawe bamuzimba ekitebe. Tonnaba na kusobola kwegulira wooteeka nnyumba. Kakati abapangisa abagenda okujja mu kyaki balifuna batya ennyumba? Musumba tugenda kuwunzika naye emisingi gya leero era gye misingi gyennyini. Tulina okubeera ab'omwoyo so si abatuukirizibwa mu mubiri. Yes. Connection zaffe si ze zituwa bye twetaaga nga tusabiriza. It's good to have a connection. Era buli muntu musabira afuneyo omuntu naye omuntu we gwe nkusabira ofuneyo. Ate kyetaaga ne bw'abanga olina ky'omusaba nawe omulage ky'omuwa. Yes. Wangi bw'obanga olina ky'omusaba nawe omulage nti olina ky'omuwa. Naye n'ogenda nga gw'oli munaku obunaku obwereere Katonda yabusomola. Bayibuli yogera mu Zaburi 34 olunyiri olw'omukaaga nti omunaku ono yakoowola Mukama n'amulokola. Yes. N'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Psalms 34:6. Ntegeeza baganda bange banaku bannange
tukabirirenga Katonda. Era bw'oba olina emigugu nga mingi nga bikusitoweredde Yesu Kristo yakuyita. Yes. Matayo 11:28 mujje gye ndi mmwe n'abakooye era abazitowereddwa nange n'abawummuza nga mpumbawumba. Spiritual independence ogyetaaga nnyo nga bwe nagamba nti weewala okubanga olinayo omugezi wo akulowoleza nga akubuza bubuza. You have to receive mental independence. Naye kati kyenda bekyetaagisa ennyo kuba tulina ebyetaago bingi. We need spiritual independence. Oleme kubeera misled by the so-called spiritual leaders who are confused, who doesn't know what to do, what is coming next, who doesn't even know the season. The Lord is coming. Musumba nja kusaba nti tutandikirawo era ekigambo kino tukyongereyo bangi abagenda okwetaaga okwongera okinyonyoka n'okitegeera. Twetaaga kumanya nti ebyetaago byaffe tubiteeka waani. Mu Zabbuli 55:22 Bayibuli egamba nti gusenga ku Mukama omugugu gwo naye anaakuwaniriranga. Psalms 55:22 Cast all your burdens unto the Lord and he will sustain you. Bw'aba anaakozesa omuntu tobeera masiikini maaso g'omuntu oyo. Omuntu n'owuliranga omukalubiriza omutaddeko akazito nava nagenda ttaka mu kibuga sirina mutaka yako ne kale nja kwenoonya tractor sirinaawo tractor kandabe ku nnimiro eyo wandibayo bitractor ebikadde n'okalubiriza omuntu emmotoka kampeeko ono ne bano abalala 30 mbeka mugambe emmotoka mbadde siyina naye nga parking ejjudde emmotoka. Mukama abawadde emmotoka munyoomye Katonda byakoze. Katonda atuwadde amataka, Katonda atuzimbidde amakanisa, Katonda atuwadde amamotoka, amawanga tugatambudde, embaga zikoleddwa, abaana tubazadde, kanisa webadde egendera maaso olabikiddewo batambula nga abasezi nga badda mabega bambala bye twasuula bakutte emiga egitalina mugaso mu kyaki. Essala zaabwe tebakyamanyi nti oyimusa maaso ge eri Mukama. Ensozi bwe zibeera mu maaso go Zabbuli 121 amaaso go gayimusa eri Mukama. Amaaso gaabwe kati bagayimusa eri bakulembeze naye abantu betukulembera tebalina access ku bakulembeze. Musumba bobo owessaala nkusabira mu linnya lya Mukama ffe Yesu ng'okoze okusalawo okulungi n'oga nti ngoberera Kristo era ng'otunda abatume bye baakola nga si bye bikolebwa mulembe guno. Katonda akuwa omutima gwe kyeguyayanira olaba omukono gwa Katonda mu linnya lya Yesu. Ku lwa Katonda n'ensi yange. Shalom shalom. Kale katubagalize akawungezi olunaku olulungi ne ekiro ekirungi tuddemu tusinkane ku Lwokubiri. Musibe bulungi Mukama abakuume mweraba.